Timotoye yejjusa ekyamutute mu lumbe n'okwogera ekyamuviiriddeko abantu okumugoba olwaggyibweko akazindaalo. Progen Media kadde kaba kamawulire ensonga z'omukulu Bebe Cool Timoto yeesanze ali mu mbi z'abantu oluvannyuma te olw'okuba nga balabye ku mukulu Bobi Wine speech gye yawadde ate ye omukulu Bebe Cool yabadde tekyalina kyabagamba. Kambalekere akatambi tweyongereyo. Uganda nti abayimbi tebali disorganized abayimbi bantu balamu bannakatemba bantu balungi era kyekifaananyi kato kyeyasemba okutuwa bantu balungi era kyekifaananyi kato kyeyasemba okutuwa ngazze ku federation empya so n'olwekyo olunaku lwaleero akaama ako tusaba mwena abawuliriza abalaba mu Uganda tusigalenga byonna ebyatusobako nga bayimbi nitusonyebwa naye tuweebwe omukisa okuba awamu n'olwekyo muganda yange kato mukama akuwummuze mirembe salaamu aleikum warahmatullahi wabarakatu. Salaamu warahmatullahi wabarakatu. Musikirize ku kiseera kino